name is James Mutunzi. Amanya gange James Mutunzi. I fellowship here at United Christian Center. Kunganira wano ku United Christian Center. I am pastored by Dr. Joseph Serumaga. Sumbibwa Dr. Joseph Serumaga. And I truly love the Lord. Atenga njagalira ddala Mukama. I am a married man. Ndi musajja mufumbo. Judith is my wife. Judith ya mukyala wange. We have 5 children. Tulina abaana bataano. And we have determined to seek and serve God. Ate tumaliridde okunoonya era n'okuweereza Katonda. Truly I think that's what you should also do. Ate ng'ekyamazima bwe ndowooza naawe okukola. Because it is important that you know kubanga kikulu nnyo gw'otegeere that we are here on earth for a reason and for a season. Tetuli wano kati olw'ekigendererwa era olw'ebiro. The reason is why we are supposed to serve him. Ensonga yeeyo lwaki tuteekeddwa okumuweereza. The season was predetermined by him. Ebiro byateekebwateekebwa ye. And one thing I want you to know, whether you do what he requires of you ate kyenjagala otegeere oba okola ekyo kyakwagaza or you do not do, oba tokikola, when that season elapses you'll be able to go back to God. ebiro ebyo bwe binaggwako ojja kuba oddayo eri Katonda. Yesterday we began on a topic of humbling ourselves before God. Jo twatandise ku mulamwa ogw'okwetowaza mu maaso ga Katonda. And yesterday we said that for you to be able to humble yourself before this God, era gye twagambye nti gwe okusobola okwetowaza mu maaso ga Katonda ono, you must first know him. olina kusooka kumumanya. Many of us do not humble ourselves before God because we do not know him. Abasinga ku ffe tetwetowaza maaso ga Katonda kubanga tetumumanyi. Reason number 2 why we don't humble ourselves before him Ensonga ey'okubiri lwaki tetwetowaza mu maaso ge is because we don't know the benefits of humility. kubanga tetumanyi miganyulo gya kwetowaza. Reason number 3, Ensonga ey'okusatu, we do not humble ourselves before God tetwetowaza mu maaso ga Katonda because we do not know the repercussions of pride. kubanga tetumanyi biki ebyo ebiva mu malala. So I charge you today, N'olwekyo mbakubiriza leero, just know your God so that you may humble yourself before him. tegeera Katonda wo oluno olyoke weetowaze mu maaso ge. Number 2, read the Bible, Ekyokubiri, soma Bayibuli that you may know the benefits of humility. olwo n'osobole okumanya emiganyulo gy'obwetowaze. Number 3, Ekyokusatu, do all you can kola kyonna ekisoboka that you may understand the predicaments of pride. osobole okutegeera emitawaana egiva mu malala. Yesterday we said Gyo twagambye that if you are to know God, ti bw'obanga oli wa kutegeera Katonda, then you are supposed to know the 5 non-transferable attributes of him. olwo n'oba olina okumanya embala ez'emirundi 5 eza Katonda ate nga zo tezina mulala gwe ziyinza kugendamu. These attributes only suffice to God. Embala zino ziri mu Katonda yekka. You can do nothing to attain them. Toyina ky'oyinza kukola kuzifuna. They are characters of God that we can attain, Waliwo embala za Katonda ze tusobola okufuna, like being holy, ng'okubeera omutukuvu, like being loving, ng'okwagala, like being righteous. ng'okubeera omutuukirivu. But these 5 you cannot attain. Naye zino 5 toyina ngeri gy'osobola kuzifuna. And yesterday we saw Era gyo twalabye that the first one was our God does not change. nti esooka eri nti Katonda waffe takyukakyuka. Then again we saw that our God is everlasting and eternal. Era ne tulaba nti Katonda waffe wa mirembe na mirembe. The third, we understood that we believe and serve an omnipotent God. Era ne tutegeerera ne tukkiriza nti tuweereza Katonda ayinza byonna. And then fourth, we saw that our God is omniscient. Era ne tulaba nti Katonda amanyi byonna. And number 5, our God is omnipresent. Era ne tulaba nti Katonda ali buli wamu. By the way, it is good that it's only God who is omnipresent. Ate era bannange kirungi nti Katonda yekka y'abeera buli wamu. Because if you are omnipresent, Kubanga gwe singa obadde osobola okubeera buli wamu, twandirabye naawe. we would suffer with you. Nga yonna gye tubeera gy'oli. That you are wherever we are. And then I want also to deal with this but briefly.
ate ne kino njagala nkyogereko naye katono. Yesterday a person called and asked me, Jo omuntu yankubidde n'ambuuza, and I think this we have to understand. ate nga ndowooza nti kino tuteekeddwa kitegeera. When people die, they do not return. Abantu bwe bafa tebadda. And we have to know that the dead are gone. Era tulina kitegeera nti abafu baba bagenze. It is a hard fact to believe, but it is true. Ge mazima agakaluba okukkiriza naye ng'ate kye kituufu. So this one I'll say it plainly. Katino kino ngenda kyogera bulambalamba. The late bishop is not omnipresent. Omulabirizi eyawummula tali buli wamu. I hope that will be understood. Nsuubira nti ekyo kinaategeerwa. Because some of the things that I'm hearing even are causing me more pain. Kubanga n'ebintu ebimu bye mpulira bindeetera bulumi. Not pain for the departed bishop, Si bulumi obw'omulabirizi eyawummula, but pain for the ignorance of the church. naye obulumi eri obutamanya obuli mu kkanisa. People believe that he's protecting them. Abantu bakkiriza nti omulabirizi akyabakuuma, He's there with them. nti gy'ali eyo nabo. You just need to listen. Weetaaga bwetaazi kuwuliriza. And, well, I don't know. God will help us understand. Katonda n'atuyamba okutegeera. All you have to know is that it is only God who is omnipresent. Bwe kimu ky'olina okumanya nti Katonda yekka y'asobola okubeera mu buli And wantu. that is going to help you. Era ekyo kigenda kuyamba. Yesterday we dwelt on the topic on knowing God. Jo essira twalitadde ku mutwe ogw'okumanya Katonda. Because the truth is, if you know God, then you'll humble yourself before Him. Kubanga amazima gali nti bw'obanga omanyi Katonda olwo no kijja kuleetera okwetoowaza mu maaso ge. If we turn to Daniel, the chapter is 11. Singa tugenda mu kitabo kya Danyeri essula y'e11. Here you will know that you have to humble yourself before God. Wano nno ojja kutegeera nti gwe olina kwetoowaza mu maaso ga Katonda. Because we said that those who humble before Him are those who know Him. Kubanga twagambye nti abo bokka abamumanyi be beetoowaza mu maaso ge. And in Daniel 11:32, Era mu Danyeri essula y'e11 olunywa lwa 32, this is what the Bible says. kino Bayibuli kyegamba. Those who do wickedly against the covenant, He shall corrupt with flattery. N'abo abalikola obubi nga baleka endagaano alibakyamyakyamya n'okwegonza. But the people who know their God, Naye abantu abamanyi Katonda waabwe they shall be strong, baliba n'amaanyi, and they shall do exploits. balikola ebyobuzira. Now here we are trying and we are finding out Wano no tugezaako era nga tuzuula that if we only know our God, ti singa tumanya bumanya Katonda waffe, then we are going to be strong. olwo no tugenda kuba b'amaanyi. Many of us have become weak Abangi ku ffe tunafuye because of the things that we have gone through, olw'ebintu bye tuyiseemu, because we do not know our God. kubanga tetumanyi Katonda waffe. But if you know Him, Naye singa obanga the omumanyi, Bible is telling us that we shall be strong. Bayibuli etugamba nti tujja kuba n'amaanyi, We shall be established. tujja kuba nga tunywezeddwa, We shall not be moved by situations. tetugenda kubuzaabuzibwa oba kujjululwa na mbeera. Yes, situations will shake us, Kituufu embeera zijja kutunyeenya, but they will not move us. naye tezijja kutujjulula. Why? Because we shall put our trust and hope in God. Lwaki? Kubanga obwesige bwaffe n'essuubi lyaffe tugenda biteeka mu Katonda. If we only do that, Singa tumala ne tukola ekyo kyokka, then we are going to remain strong. olwo no tugenda kusigala nga tulina The amaanyi. Bible continues to tell us Bayibuli yeeyongerayo ng'etugamba that if we know our God, ti singa tuba tumanyi Katonda we waffe, are going to do exploits. tugenda kukola ebyobuzira, We are going to do things that are more than we can imagine. tugenda kukola ebintu ebisukkulumye ku ebyo bye tuyinza okufumiitirizaako. We are going to resist the devil. Tugenda kuziyiza Sitaani, We are going to stand and walk according to the requirements of God. tugenda kuyimirira tutambule nga Katonda bw'ayagala, We are going to enter into our destiny, tugenda kuyingira mu magenda gaffe, and we are going to attain eternal life ate thereafter. era nga ebyo byonna nga biwedde tugenda funa obulamu obutaggwaawo. This is what I think. Kino kye ndowooza. Everybody who got saved for the right reason Buli muntu yenna eyalokoka olw'ensonga entuufu has a vision of one day inheriting eternal life.
ayina okwolesebwa mu ye nti olunaku olumu ajja kusikira obulamu obutaggwaawo. So if you know your God, kati no bw'oba ng'omanyi katonda wo you are going to be strong. ogenda kubeera n'amaanyi. If you know your God, bw'oba omanyi katonda wo you are going to do exploits. ogenda kukola ebyobuzira. But that's not where I want to major today. naye awo leero si we njagala teeka ssira leero, Because yesterday we talked about knowing God. kubanga gye twayogedde ku kumanya katonda. Today I want to talk about humbling ourselves before God. leero njagala kwogera ku kwetowaza mu maaso ga katonda. Why are we doing all this? lwaki bino byonna tubikola? We want to bring this Almighty God twagala kuleeta ono katonda omuyinza w'ebintu byonna to visit and heal our land. akyalire ensi yaffe era agiwonye, Because that's what He promised in our text. kubanga ekyo kye yasuubiza mu lunyiriri lwaffe. We have a leading verse that is leading us through this time of prayer and fasting. tulina olunyiriri olutuvuga mu kiseera kino ekyokusaba n'okusiiba, And that one is in 2 Chronicles, the chapter is 7. era olunyiriri olwo luli mu by'omu mirembe ekyokubiri essula ey'omusanvu, And the verse is 14. olunyiriri lwa 14. It reads and says, lusomebwa ne lugamba nti, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land. abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, kale naawuliranga nga nnyima mu ggulu ne nsonyiwa okwonoona kwabwe ne mponya ensi yaabwe. What we really want from God at this time, mu kiseera bwe kiti ekintu ddala kye twetaaga okuva eri katonda, we want us to come to a point twagala tutuuke ku ddaala where God is going to hear from heaven nga katonda agenda tuwulira ng'ayima mu ggulu and forgive our sins asonyiwe ekibi kyaffe and heal our land. era awonye n'ensi But He yaffe. has a precondition to this. naye alina akakwakulizo kakitaddeko. He wants us to humble ourselves before Him. ayagala ffe twetowaze mu maaso ge. There are very many things that we get out of humbling ourselves before Him. emiganyulo mingi gye tufuna bwe twetowaza mu maaso ga katonda. When we turn to 1 Peter, bwe tugenda mu peetero ekisooka the chapter is 5 essula ey'okutaano and the verse is 5. era n'olunyiriri olw'okutaano, This is what the Bible kino says. bayibuli kyegamba, Likewise, you young people, submit yourself to your elders. bwe mutyo abavubuka mugonderenga abakadde, Yes, all you be submissive to one another era mwenna mwesibenga obuwombeefu, and be clothed with humility. okuweerezegananga mwekka na mwekka. Here the writer is telling us to be clothed with humility. wano omuwandiisi atuwandikira ng'atugamba okugondanga. Yesterday we said gyo twagambye that humility is freedom from arrogance. nti obwetowaze kitegeeza okubeera ow'eddembe okuva mu buggwagwa. Humility is freedom from pride. obwetowaze kubeera na ddembe okuva mu malala. And here the writer is telling us, be clothed with humility. era wano bayibuli etugamba oba omuwandiisi atugamba nti mwambale obwetowaze. And he gives the reason. era naawe ensonga, For God resists the proud, kubanga katonda aziyiza ab'amalala but gives grace to the humble. naye abawombeefu abawa ekisa. God is telling us katonda atugamba that if we humble ourselves, ti singa twetowaza He's going to extend His grace to us. agenda kutuwa ekisa. And I truly believe every one of us ate era nzikiriza nti buli omu ku ffe is yearning and crying out to God for grace. ayaayaana era akoowoola mukama olw'ekisa No ekyo. one in his right mind would think that he can make it without the grace of God. tewali muntu yenna alowooza obulungi ayinza okulowooza nti asobola okukikola yekka awatali kisa kya The katonda. Bible is telling us, bayibuli etugamba if we humble ourselves before God, singa twetowaza mu maaso ga katonda that He is going to give us grace. agenda tuwa ekisa. And when we go to verse 6, kati bwe tugenda ku lunyiro lw'omukaaga, remember it is 1 Peter, jjukira tuli mu peetero ekisooka the chapter is 5 ssuula ey'okutaano and the verse is 6. lunyiri lwa mukaaga. This is what he says. kino kyagamba, Therefore humble yourselves under the mighty hand of God,
kale mwewombeekenga wansi w'omukono ogw'amaanyi ogwa Katonda, that he may exalt you in due time. alyoke abagulumize ng'obudde butuuse. What is the Bible telling us? Ki Bayibuli kyetugamba? That those who determine to humble themselves before God, Nti abo abamalirira okwetowaza mu maaso ga Katonda, they are going to live and operate in God's timing. bagenda kubeerera bakolerenga mu biseera bya Katonda. All they have to do Kimu kye balina okukola is to humble themselves before God, kwe kwetowaza mu maaso ga Katonda, and they leave the rest to God. baleke ebirala byonna babirekere Mukama. When the time comes, Ekiseera bwe kiriba kizze, God is going to uplift them. Katonda agenda bayimusa, God is going to establish them. Katonda agenda banyweza, God is going to direct and guide them, Katonda agenda baluŋŋamya, just because they will have humbled themselves before God. kubanga baliba beetowazizza mu maaso ga He Katonda. continues to tell those that are humble Era yeeyongerayo ng'agamba abo abeetowazizza, that cast all your cares upon him, for he cares for you. Verse 7. nga mumusindiikirizanga ye okweraliikirira kwammwe kwonna, kubanga ye ateeka ku mwoyo ebigambo byammwe. I want to tell you, brethren, Njagala bagamba abooluganda that God cares for the humble. ti Katonda afaayo eri abo So abeetowazizza. if you want care, N'olwekyo oba ng'oyagala kufiibwako, then humble yourself before God. kati no weetowaze mu maaso ga Katonda. He's a God who gives grace. Ye Katonda agaba ekisa. Unfortunately, when I talk about grace, Ekyembi bwe njogera ku kisa, at times I'm pulled to explain what grace is. ebiseera ebimu nsindiikirizibwa okunnyonnyola ekisa kye ki. There are people who have blown grace out of proportion. Waliwo abantu abajja ekisa mu kifo kyakyo ekituufu. They call themselves extreme grace preachers. Bo beeyita ababuulizi b'ekisa ekisukkiridde. In fact, I came to a point where I did not want to talk about grace. Oba oliawo natuukako ne mu kiseera nga mpulira saagala kwogera ku kisa. But then you cannot live in the New Testament era and not speak about grace. Kyokka ate toyinza kubeera mu kyasa kino eky'endagaano empya n'otayogera ku kisa. You cannot be a born-again Christian without understanding grace. Tosobola kubeera mulokole nga totegedde kisa. Because salvation it has three pillars. Kubanga obulokozi bulina empagi ssatu. Salvation is made by grace. Obulokozi bukolebwa kisa. Number 2, repentance. Ekyokubiri kwenenya. Number 3, faith in God. Ekyokusatu okukkiriza mu Katonda. Now we can't avoid grace. N'olwekyo tetusobola kuggyawo kisa. But I want you to understand when we talk about grace and what grace is. Naye ate njagala gw'otegeere bwe tuba twogedde ku kisa era ekisa kye ki. Number 1, one facet of grace is the undeserved favor. Ekisooka ku ebyo ebinnyonnyola ekisa kwe okuganja kwe tutagwanira. Katonda mu bwakatonda bwe, God in his sovereignty, ku bantu bonna abali ku nsi, among all the people here on the earth, yasalawo ku lw'ekisa kye, he decided by his grace ku lw'okuganja okutatugwana, for the undesirable favor, bannange n'atulokola. and he saved us. Ekyo kye kimu ku binnyonnyola okukkiriza. That is one of the things that explain faith. Ate nakyo ku lwakyo si kijjuvu. And yet it on its own is not complete. Ekisa era kiraga ekiseera. The grace still shows the period. Ekisa kikiikirira ekiseera. This grace represents the period Katonda kye yateerawo ensi, that God put for the earth, nti abanaamukkiririza mu kiseera ekyo that those that will believe in him within that ne period, batambula nga bw'ayagala, and they walk according to his will, agenda kubayamba abatuuse mu bulamu obutagwawo. he is going to help them and take them to eternal life. Ekitegeeza nga twogera ku kisa, Meaning that as we speak about the grace, twogera ku kuganja okutatugwana. we talk about the undeserved favor, Twogera ku kiseera ekyatuteekerwawo. and we talk about the appointed time by God. Ekyokusatu nga twogera ku kisa, And the third thing, as we speak about the grace, twogera ku maanyi g'obwakatonda. we talk about the power of godliness. Ye g'atuweereza
The divine power that God gives us okusobola okutambula nga bw'ayagala. to be able to walk according to His will. Kati buli lw'oyogera ku kisa Now, every time you talk about the grace, twogera ku kuganja we okutatugwana, are talking about the undeserved favor. twogera ku kiseera ekyatuteekerwawo, We are talking about the appointed period. twogera ku maanyi And g'obwakatonda we are talking about the divine power g'atuweereza that He gives us, ffe aboonoonyi, we who are ne sinners, tusobola okubeera and abatukuvu, we are able to become holy, ne tusobola okubeera and abatuukirivu. we are able to become Ate righteous. ku lw'ensonga y'olunaku lwa leero And for today's cause, ne tusobola okwetoowaza wansi w'omukono gwa Mukama Katonda we be ogw'amaanyi. able to humble ourselves under the mighty hand of Bwe God. tuba tetulina maanyi gano, If we do not have this power, bannange tetusobola kukola kya bwakatonda. surely we cannot do anything godly. Njagala nnyo abaakivuunula mu Luganda, I want so much those that translated it in Luganda, naddala bwe baakiriraanaganya n'okuzaala. especially when they correlated it with giving birth. Bo bagamba nti ekisa bwe kijja n'olyoka osindika. For them, they say that when you get the labor pains, then you push the baby. Kantambula empola. Let me walk slowly. Ebyembya nzivuunula ate ebyokuzaala naye gwe oli musawo obimanyi. Wuliriza bwe bati bwe bagamba. Listen, this is what they say. Bagamba nti omukyala waliwo amaanyi agamubuutikira. They say that there is a certain kind of power that comes upon the woman Abaganda ge baayita ekisa. that the Baganda called Hechisa. Era bo bagamba mbu ekisa bwe kijja. And for them, they say that when such power comes, When the grace comes. eh, Okiwulira otya? When this power comes, ekisa kino we kiba nga kizze, it is this power that enables this baby to come out. ekisa kino kye kisobozesa omwana ono okufulumayo. Bannayenze bwe nakitunuulira bwe ntyo ne ntegeera mbu ddala kiba kisa. For me, when I considered it in that way, sure I came to know that it is real grace. Lwakuba kino nga tekinnajja, Because before this comes, omukyala ayagala okuzaala the woman who wants to produce, ne bw'abeera munene muwanvu kanyama, however big, tall she is, ng'akoze emaso ze zonna alina abakyala babeera ne six paaka. Kale nga banene bali not masculine, feminine. Yo bambi ogere ntya. Munnange ekisa kino nga tekinnajja tosobola. however much this woman is well built up, before this grace comes, she cannot push the baby. Naye ekisa bwe kijja, But when this grace comes, tekiyamba buyambi mukyala, it does not only help the woman, kiyamba n'akaana akatategeera okufuluma. but it also helps this naive kid to come out. Bw'otunuulira omwana ono ng'amaze okufuluma, When you see this baby after being produced, otegeerera ddala mbu waliwo amaanyi g'obwakatonda agamwegasseeko. you really get to know that there is a divine power that came upon him or her. Olw'okuba ekisooka kafuluma kanafu nnyo. Because first of all, it comes out very weak. Ne weebuuza kaarwanye kati okufuluma. Then you wonder, how did it struggle to come out? Ate jjukira kafuluma nga tekalina we kalinnye kwesindika. And remember, it comes out without a standing ground to push itself out. Kasita keegeziwaza ne kalinnya awantu. Should it make itself wise and stand somewhere? Tuwuliddeko abaana abasambye emitima gy'abamaama ne bafa. We have heard of those babies that have kicked the hearts of their mothers and they die. Naye kayimirira awatali kikayamba. But it stands without anything helping it, Ne kafuluma. and it comes out. Wulira ekyokubiri. Listen, the second thing. Akaana kano tekafulumangako. This baby has never gone out before. Era wandyebuuzizza tekanditegedde we kafulumira. And you would ask yourself that maybe it will not know where it has to pass. Naye ekisa bwe kikeegattako. But when this grace communes with it, Tekafuna bufunyi maanyi. it does not only receive power, Kafuna n'amagezi okumanya bafulumira wa. but it also receives the wisdom to know the escape route. Ne kalyoka kafuluma. And then it comes out. Obaawo ekisa weekikoma. I don't know whether that's where the grace ends. Ogenda okaddamu okatunuulira nga When you look at it again, tekalaba, it does not see, tekalina maanyi. it does not have strength.
By the way, nze bwe ntunuulira okuzaala n'ekisa ntegeera ekisa kyeki. For me, when I look at the period of giving birth and the grace, I get to understand what the grace is. Mulokole njagala okutegeeza. Born again, I want to inform you. Naffe ng'abalokole. Even us as born again, Amaanyi bwe gatyo tugeetaaga. we need such power, Ate Katonda agagaba. and God gives it. Gatuyambako okutegeera obulokozi. It helps us to understand salvation. Gatuyambako okutegeera. It helps us to understand. Gatuyambako okutambula nga Katonda bw'ayagala. It helps us to walk according to the will of God. Ate era ekisa ekyo ekyatuweebwa kigenda tusindiikiriza. And that same grace that was given to us is going to propel us, Tusobole okusikira obulamu obutaggwaawo. that we may be able to inherit eternal life. Bw'agamba nti Katonda agabira abeetoowaze ekisa. When he says that God gives grace to the humble, Nze nandirowoozezza mulokole gwe naawe wandyetaaza ekisa kino. then me, I think you born again, you would need this grace. Naye Bayibuli etugambye ekisa kino akigabira beetoowaze bo. But the Bible has told us that he only gives this grace to they that humble themselves. Mulokole lwaki tewandyesabidde? Born again, why wouldn't you pray for yourself? Amaanyi gano Katonda n'agakuwa. That God gives you this power, Naye tagenda gakuwa paka nga weetoowazizza. but he is not going to give it to you not until you humble yourself. Bannange Katonda atubanja okwetoowaza. God demands us of humbling ourselves. Bannaye bwe waliwo ebintu bye tutagenda kwatako There are things that we will never touch, okutuusa nga twetoowazizza. not until we humble ourselves. Kati n'owuliriza kino. Now listen to this as Waliwo well. twasomye mu Peetero ekisooka essula ya 5 Where we read in 1 Peter chapter 5 olunyiriri lwa 5. and verse 5, Bayibuli yatugambye the Bible told us, God resists the proud. Katonda aziiza ab'amalala. I want us to dwell more on this. Njagala ekyo tukiteekeko kessira. Mukkiriza gwali eyo. You believer outside there, Bayibuli etugambye the Bible has told us that our God that Katonda waffe resists the proud. aziiza abo abalina amalala. Just think about it. Ekyo kirowoozeeko. If God resists you, Bw'abanga Katonda akuziyiza, who is going to help you? ani agenda okuyamba? If God stands against you, Katonda bw'ayimirira okulwanyisa, how are we going to pray? olwo tuba tugenda kusaba tutya? Many of you come for counseling Abasinga kumwe mujja okuweebwa amagezi, and you want pastors to pray and anoint you. era abamu mwagala tubasabire era tubateekeko amafuta. But if it is God resisting you, Naye bw'abanga Katonda yakuziyiza, in whose name are we going to pray? olwo tugenda kusabira mu linnya ly'ani? Are we going to say that through your son? Then it is very confusing. Kwegamba kitabula. That's why we have to humble ourselves. Y'ensonga lwaki tulina okwetoowaza. And of course, many of us still maybe humility may not be operating clearly in our mind. Kyokka ate abasinga kufa obaolyawo obwetoowaze bulabika tebunakola bulungi mu birowoozo byaffe. But let me show you the danger of pride. Naye ate kambalaga akatyabaga akali mu kuba n'amalala. Maybe if you understand pride, then you'll hate it, and as a result, you'll humble yourself. Obaolyawo bw'onaategeera ekigambo kino amalala, onaakikyawa, ate ebinaava mu ebyo kwe kwetoowaza. We are going to pray after this. Tugenda kusaba nga tumalirizza. And we're going to be crying unto God, Era tugenda kuba nga tukaabira Katonda, telling Him, help us, nga tumugamba tuyambe, that we may humble ourselves before you. tusobole okwetoowaza mu maaso go. Ezekiel, Ekitabo kye Ezekiel, the chapter is 28 essula eya 28 and the verse is 11. olunyolo 11. I pray that the Holy Spirit reveals to you what I am saying. Nsabye Omwoyo Omutukuvu akubikkulira ebyo bye njogera. I want us to come to a point where we hate pride. Njagala tutuuke ku ddaala nga tukyawa amalala. And if we hate pride, then we shall humble ourselves before God. Olwo nno bwe tunaakyawa amalala tunaasobola okwetoowaza mu maaso ga Katonda. Ecclesiastes 28:11. Ezekiel. Ezekiel 28:11. The Bible says this. Bayibuli bw'eti bw'egamba. Moreover, the word of the Lord came to me saying, Era nate ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti, Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre, and say to him, thus says the Lord God. Omwana w'omuntu,
tanula okukungubagira kabaka w'e Ttuulo omugambe nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti. Now listen at the things that at times may bring pride. Bino nno bye bimu ku bintu olumu ebisobola okuleeta amalala. And this is what brought pride to this man called Lucifer. Era kino kye kyaleetera amalala eri omusajja ono ayitibwa Lucifer. Now even we have the guts of calling him man because pride even lowered him lower than man. Kati nno tusobola n'okumuyita omuntu kubanga amalala gaamussa n'okumuteeka wansi w'abantu. By the way, today, Layirawo olwaleero I don't think anyone can name his son Lucifer. simanyi nga waliyo omuntu yenna asobola okutuuma omwana we Lucifer. Lucifer is a good name. Lucifer linnya ddungi. It talks about the bright morning star. Lyogera ku munyeenye y'enkya. And here the Bible is telling us Ate wano Bayibuli etugamba that this Lucifer, ti Lucifer ono, remember we are in Ezekiel 28:11. jjukira tuli mu Ezeekeri 28:11. Listen to how they describe him. Wuliriza engeri gye bamunnyonnyola. You were the seal of perfection. Ossa akabonero ku muwendo. Now listen to the seal of perfection. Kati wuliriza akabonero ak'okutuukirizibwa. Here they are saying that Lucifer was perfect. Wano bagamba nti Lucifer yali yatuukirira. If you looked for perfection, Lucifer was that. Singa obadde onoonya kutuukirira, Lucifer yali ekyo. Yali nvumbo ya kutuukirira. He was the seal of perfection. The Bible continues to say, Bayibuli yeeyongerayo ng'egamba he was full of wisdom and perfect in beauty. ng'ajjudde amagezi ng'atuukiridde obulungi. Now who endowed him with all this? Ebino byonna ani yabimuwa? It was God the Creator. Yali Katonda omutonzi. He gave him a lot of wisdom. Yamuwa amagezi mangi He nnyo. made him very beautiful. N'amufuula mulungi nnyo. The Bible says Bayibuli egamba that Lucifer dwelt in Eden. ti Lucifer yabeeranga mu Adeni. And remember, Eden is the garden of God. Ate jjukira Adeni lwali lusuku lwa The Bible Katonda. continues to tell us Bayibuli yeeyongerayo in ng'etugamba Ezekiel 28:13 mu Ezeekeri 28:13 that every precious stone covered him. ti buli jjinja ery'omuwendo omungi lyabanga lyakumubikkako. If you read here, even some of the stones you have never heard of. Bw'osoma wano olaba agamu ku ago amayinja g'otawulirangako. The Bible continues to tell us Bayibuli yeeyongerayo ng'etugamba that when God created him, ti Katonda bwe yamutonda within him were musical instruments. mu ye mwalimu ebyuma era n'ebitaasa. These that played music. Bino ebikubira ddala omuziki. Whenever God is creating us, Katonda buli lw'aba atutonda He will endow us with what we need to serve him. ajja tuteekamu ebintu byonna bye twetaaga okumuweereza. If you read scripture, Bw'osoma ebyawandiikibwa, the Bible, not just in this text, it shows us that Lucifer was an archangel. Bayibuli si wano wokka naye etulaga nga Lucifer yali malayika ali waggulu w'abalala. And he was in charge of the worship in heaven. Era ye yali akulembera okusinza mu ggulu. Of course, here you need hermeneutics to understand this. Weetaaga amniotics okutegeera ekyo. So here we are talking about Lucifer. Kati wano tuli mu kwogera ku Lucifer. The Bible continues to tell us in verse 14 Bayibuli yeeyongerayo ng'etugamba mu lunyolo 14 that Lucifer was an anointed cherub. mbu Lucifer yali kerubi eyafukibwako amafuta. He was established then. Era n'asimbibwa. He was dwelling on the holy mountain of God. N'okubeera ng'abeera ku lusozi lwa Katonda And he omutukuvu. walked back and forth in the midst of fiery stones. Era yatambulanga eruuyi n'eruuyi wakati mu mayinja ag'omuliro. Lucifer was perfect in all his ways Lucifer yali atuukiridde mu makubo ge gonna when he was created. we yali nga yatondebwa. Now listen to this. Kati wuliriza kino. Lucifer was created to serve God. Lucifer yatondebwa kuweereza Katonda. He was created to worship God. Yatondebwa kusinza Katonda. Lucifer was so beautiful. Lucifer yali mulungi nnyo. Lucifer was so wise. Lucifer yali mugezi nnyo. And by the way, if I may stop a bit, Era singa nsooka neenyimiriramu kaawo. these are some of the things that have brought pride to us. Bino bye bintu ebimu ku ebyo ebituleetedde amalala ffe. You look at yourself. Weetunuulira.
the way God created you. engeri katonda gye yakutonda, You start glorifying yourself because of the way you look. n'otandika okwewa ekitiibwa olw'engeri gy'olabika, How tall you are, engeri gy'oli omuwanvu, how wise you are, engeri gy'oli omugezi ennyo, the figure you have, figa gy'olina, the color complexion that you have, kala gy'olina, and then you think you are above the rest. olwo n'olowooza gw'oli waggulu w'abalala. What did you do to attain what you have? Naye mbuuza, wakola ki okufuna ekyo ky'olina? I mean, how did you become tall? Kye mbuuza, gwe wafuuka otya muwanvu? Is there an exercise you did to become tall? Waliyo koddiiro gwe wakola okuwanvuwa? Or how did you acquire the hips anyway? Oba kale ezo hips wazijjawa? You may be pretending and posing that, oh my God, look at what I have. The hips, the butt, the everything. Osobola okubeerawo ng'olowooza n'ogamba, o Katonda labayo bannange bye nnina, hips n'akabina. Are you trying to tell us that there was a way you maintained them? Gw'oli mugezaako tugamba nti olina engeri gye wazikuuma? I want you to know Njagala that otegeere it was God's creation power. ti gaali maanyi g'okutonda aga Katonda. You have nothing to present that made you the way you are. Tolina kintu kyonna ky'oyinza kutuwa ekiraga nti oli bw'otyo nga bw'oli olw'ekyo. And if you understand that, Ate ekyo bw'okitegeera, that is going to help you look beyond that and humble yourself before God who made you that way. ekyo kigenda kuyamba okutunula okusukkuluma kw'ekyo ky'oli, naye otunuulire Katonda eyakutonda mu ngeri bw'etyo. This Lucifer did not understand. Lusifa ono ebyo teyabitegeera. He looked at how good he looked. Ye yatunuulira engeri gy'ali alabika obulungi, He looked at his position in heaven. n'atunuulira ekifo kye mu ggulu. And the Bible tells us, Era Bayibuli etugamba, if you go down in Ezekiel 28:17, bwe weeyongerayo mu Ezeekeri 28:17, this is what happened to Lucifer. kino kye kyatuuka ku Lusifa. This is what the Bible says. Era kino Bayibuli kyegamba, Your heart was lifted up because of your beauty. omutima gwo gwagulumizibwa olw'obulungi bwo, You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. wakyamya amagezi go olw'okumasaamasa kwo. And because of this, God cast him out of heaven. Era olwa kino Katonda n'amusuula okuva mu ggulu. Listen, Wuliriza, there are two things that are destroyed because of what God had done. waliyo ebintu bibiri ebizikirizibwa olw'ekyo Katonda kye yali akoze. God created Lucifer perfect. Katonda yali yatonda Lusifa ng'atuukiridde. He created him beautiful. Yamutonda nga mulungi nnyo. Lucifer was shining. Lusifa yali amasamasa. But the Bible is telling us Naye Bayibuli etugamba in verse 17 mu lunyiriro lw'17 that because of his beauty, olw'obulungi bwe, his heart was swallowed with pride. omutima gwe gwamiribwa n'amalala. Number 2, Ekyokubiri, because of his shining and magnificence, olw'okumasaamasa kwe okw'ekitiibwa, his wisdom amagezi ge was destroyed. nago gaayonoonebwa. Here we are talking about an archangel. Wano tuli mu kwogera ku malayika omukulu. You that I'm talking about, even I don't know what standard you are. Gwenno gwe twogerako omulala tetumanyi na wawo oyimiridde. Here we are talking about an archangel. Naye wano tuli mu kwogera ku malayika omukulu. When pride set in, Amalala bwe gaayingirawo, he started saying things you cannot believe. yatandika okwogera ebintu by'otasobola kukkiriza. That's why we have to call and cry upon God, Y'ensonga lwaki tuteekeddwa okukaabirira Katonda telling him, God, nga tumugamba Katonda, save us, tulokole, deliver us, tusumulule, help us. tuyambe. Let's turn to our Bibles in Isaiah. Katugende mu Bayibuli zaffe mu kitabo kya Isaaya. Here we find Lucifer saying things that you cannot even believe. Wano tusanga Lusifa ng'ayogera ebintu naawe by'otasobola kukkiriza. It is Isaiah, the chapter is 14. Isaaya essula ey'e14. Even you at home, please open your Bibles. Naawe awo wooli ewaka bikkula Bayibuli yo. We want to come to a point where we hate what they call pride. Twagala tutuuke ku ddala nga tukyawa kye bayita amalala. Isaiah, the chapter is 14 Isaaya essula ey'e14 and the verse is 10. olunyiriro lw'e10. Of course, I don't want 10, but let's begin from 10. Saagala 10 naye katutandikire ku 10. Because I would have started from verse 13, but let's begin from 10. Kuba nanditandikidde ku 13 naye katutandikire ku 10.
They shall speak and say to you, abo bonna baliddamu ne bakugamba nti have you also become as weak as we are? era naawe ofuuse munafu nga ffe, Have you also become like us? ofaananyizibwa nga ffe. This that they are talking about formerly dwelt in heaven. Ono nno gwe boogerako abadde abeera mu ggulu. Ezekiel 28 told us he used to walk in the fairest tones of God. Ezeekeri 28 atugambye nti yatambulanga eruuyi n'eruuyi mu mayinja ag'omuwendo. He dwelt in Eden. Yabeeranga mu lusuku Adeni. But now they are saying, have you also become one of us? Naye kati bali mu kwewuunya nti gwe naawe ofuuse ng'omu ku ffe. Verse 11. Olunyolo 11. It says that your pomp is brought down to Shiloh. Ekitiibwa kyo kissibwa emagombe. And the sound of your string instruments. N'eddoboozi ly'ennanga zo. The maggot is spread under you. Envunyu zaaliiriddwa wansi wo. And worms cover you. Era envunyu zikubiseeko. Verse 12. Olunyolo 12. How you have fallen from heaven, ng'ogudde okuva mu ggulu. O Lucifer, son of the morning. Gwe emmunyeenye ey'enkya. How you are cut down to the ground, ng'otemeddwa okutuuka ku you ttaka. who weaken the nations. Gwe yamegganga amawanga. The writer is addressing Lucifer, Omuwandiisi ali mu kwogera ku Lusifa, who was an archangel, eyali malayika omukulu, a bright morning star. munyeenye ey'enkya. By the way, when we talk about bright morning star, Bwe twogera n'okwena emmunyeenye y'enkya, I want you to understand, njagala gw'otegeere. when morning comes, Enkya bw'ejja, the stars disappear. emmunyeenye zibula. Not because they are not there, Si kubanga nti zivuddeyo mu ggulu eyo teziriyo but mu bbanga, because a brighter light has shone. naye kubanga ekitangaala eky'amaanyi kyase. Lucifer was bright Lusifa yali ayaka to the extent that even in the morning he was still visible. okutuuka ku ddala nti newankubadde nga ku makya era ye yasigalanga akyayaka. That's why they call him the bright morning star. Y'ensonga lwaki ayitibwa emmunyeenye y'enkya. I know some of you may be wondering, where is he taking us? Manyi nga buli omu ku mmwe yeewuunya atutwala wa. I want to show you how bad pride is. Ndigezaako kubalaga engeri amalala gye gali amabi. After this Lucifer falling, Ono Lusifa ng'amaze okugwa, in verse 13, mu lunyiriro 13 this is what he says. kino ky'agamba. By the way, these are self-checks. Bino nno bye bintu by'otunuulira ne weekebera You wekka. can check on yourself. Osobola naawe okwekebera What you are saying, ebyo by'oyogera, what you are doing. ebyo by'okola. You can find out whether you are humble or not. Osobola okuzuula oba nga ddala oli mukakkamu oba nedda. Listen to what the Bible says. Wuliriza Bayibuli ky'egamba. Isaiah 14:13. Isaaya 14:13. For you have said in your heart, N'oyogera mu mutima gwo nti I will ascend into heaven. ndirinnya mu ggulu, I will exalt my throne above the stars of God. ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyeenye za I Katonda, will also sit on the mountain of the congregation, era ndituula ku lusozi olw'ekibiina on the farthest side of the north. ku njuyi ez'enkomerero ez'obukiika obwa kkono. I will ascend above the heights of the clouds, Ndirinnya okusinga ebire we bikoma, and I will be like the Most High God. ndifaanana oyo ali waggulu ennyo. Now this is the heart swallowed up with pride. Kati guno gwe mutima ogumaliddwawo n'amalala. This one who was created to live in heaven. Ono yali yatondebwa kubeera mu ggulu. This one who was created as an archangel Ono yali yatondebwa nga malayika omukulu. was cast out of heaven because of pride. Yakasukibwa okuva mu ggulu olw'amalala. Do you know, I don't know where God has put you. Simanyi Katonda w'akutadde. I don't know how God has naturally endowed you. Simanyi ngeri Katonda gy'akugunjizaamu. But I'm warning you. Naye nkulabula. If you let pride swallow you, Singa omala n'okkiriza amalala ne gakumira, it's just but a matter of a time kibeera kaseera buseera that you are going to be cast out. naawe n'ogobebwa. You are going to be subdued. Ogenda kuwambibwa. And scaring of all, you are going to be resisted by God. Ate ekisinga byonna okutiisa nti ogenda kuziyizibwa Katonda. God requires Katonda ayagala that we humble ourselves before Him. tiffe twetoowaze mu maaso ge.
Humility will not just prevent you from being thrown out. Obwetoowaze tebugenda kuziyiza buziyiza kukasukibwa bweru. But humility is a master key that ushers us in the presence of God. Naye obwetoowaze kye kisumuluzo ekituyingiza mu kubeerawo kwa Katonda. When I read the Bible, bwe nsoma Bayibuli, I have no choice but to humble myself before God. Sirina kyakusalawo okujjako okwetoowaza mu maaso ga Katonda. Because there is a lot to gain when we humble ourselves. Kubanga bingi bye tufunamu bwe twetoowaza mu maaso ga Katonda. And there is a lot to lose when we decide to take on pride. Kyokka ate waliwo bingi bye tufiirwa singa tusalawo okubeera n'amalala. Yesterday I told you, mulokole, Jjo nabagambye nti mulokole, that it is very important that you read the Bible. kikulu nnyo gwe okusoma Bayibuli. For when you read the Bible, you understand God. Kubanga bw'osoma Bayibuli otegeera In Katonda. fact, if I can briefly summarize what the Bible is, Era singa nsobola amangu nnyo okulaga ki Bayibuli kyeri. the Bible is a book that portrays the relationship between God and His people. Bayibuli kye kitabo ekiraga enkolagana wakati wa Katonda n'abantu be. Right from Genesis to Revelation. Okuviira ddala ku lubereberye mpaka ku It kubikkulirwa. is showing us the relationship of God and His people. Kitulaga enkolagana ya Katonda n'abantu be. But today we want to front the humility part. Naye olwaleero twagala kukulembeza kino eky'obwetoowaze. When God is dealing with the humble, it is different. Katonda bw'abanga akolagana n'abeetoowaze oba abawombeefu kiba kya njawulo. When God is dealing with the proud, you'll run for your life. Kyokka ate Katonda bw'abanga akutte ku w'amalala oyina kudduka olw'obulamu bwo. When we run to Daniel, the chapter is 4. Bwe tugenda mu Danyeri essula ey'okuna. In this chapter, they are talking about Nebuchadnezzar. Mu ssula eno boogera ku Nebukadduneeza. Nebuchadnezzar was a king who ruled over almost the entire earth. Nebukadduneeza yali kabaka eyafuga kumpi ensi yonna. He wasn't just a king for Buganda. Teyali kabaka wa Buganda He yokka. wasn't just a king for Uganda. Era teyali kabaka wa Uganda He yokka. wasn't just a king for Africa. Teyali kabaka wa Afrika But yokka. he assumed authority over almost the entire earth. Naye yafuna obuyinza kyenkana bwa nsi yonna. Now, because Nebuchadnezzar was appointed by God, Kati olw'okubanga Nebukadduneeza yali yateekebwawo Katonda, God helped him conquer, Katonda yamuyamba okuwamba, and God helped him do exploits. era Katonda n'amuyamba okukola ebyobuzira. Remember, we read that those who know their God shall do exploits. Jjukira twasomye nti abo bonna abamanyi Katonda waabwe banaakola ebyobuzira. But after God using Nebuchadnezzar, Naye Katonda ng'amaze okukozesa Nebukadduneeza, by the way, in the school where I studied, mu ssomero nno mwe nasomera nze, it was so Catholic, by the way, Namasagali was so Catholic. Namasagali lyali ly'Abakatuliki nnyo. But then there was a father who pronounced this name in a funny way. Naye waliwo faaza eyayatula erinnya lino mu ngeri esesa. And my tongue was about to sleep. That's why I think I should explain, so that when it sleeps, you know it hasn't slept. That's how we used to say it. Kati olulimi lwange nange nga lunaatera okukyama, era njagala kino nkyogere nti we lunaaba nga lukyamye otegere nti wetu tebwe twakyogeranga. This father called King Nebuchadnezzar Nabucodonosor. Faaza ono kabaka Nebukadduneeza yamuyitanga Nabucodonosor. And I was about to say Nabucodonosor, and I thought people would say, the tongue has slipped. No, it was this guy who called him that way. Era nange mbadde naatera omuyita Nabucodonosor abantu balowooze nti olulimi lwange lwe lukyamye, nedda faaza ono eyamuyitanga bw'atyo. And I know those from Namasagali, when they hear, they say, that guy after all he was there. Era abali e Namasagali bwe bakiwulira ekyo bagamba kituufu omwami oyo yaliyo. Now when you jump to Daniel 4:28, Kati bw'ogenda mu Danyeri essula ey'okuna olunya olw'28, this is what the Bible says. kino Bayibuli kyegamba. And all this came upon King Nabucodonosor. May I use the thing? Ebyo byonna byatuuka ku kabaka Nebukodonozor. At the end of 12 months, he was walking about the royal palace of Babylon. Emyezi 12 nga gyayitawo yali atambula mu lubiri lw'e Babuloni. The king spoke, saying, Kabaka n'ayogera nti, is not this great Babylon that I have built for a royal dwelling? kino si Babuloni ekikulu kye nazimba okuba ennyumba y'abakabaka, By my mighty power n'amaanyi and for my honor of majesty.
ag'obuyinza bwange n'olw'ekitiibwa eky'obukulu bwange. Seriously, Nebuchadnezzar had done it. Mazima ddala Nebukadduneeza yali akikoze. But it was by God's grace that he did it. Naye yali akikoze lwa kisa kya Katonda. Brethren, Abooluganda, there are many things that you have done. waliyo ebintu bingi by'okoze. But I want you to acknowledge God. Naye njagala ggwe osigale ng'ossaamu Katonda Because ekitiibwa. he is the one who has enabled you. Kubanga oyo yakusobozesezza He is the okubikola. one who has assisted you. Oyo yakuyambye. He is the one who has elevated you to that level. Oyo yakuyimusizza okutuuka ku ddaala eryo. He is the one who has kept you. Oyo yakukuumye. That's why he wants you to acknowledge his part in what you are. Eyo ensonga lwaki ayagala osseemu ekitiibwa enkola ye mu ebyo by'oli. And remember, his part is the biggest. Ate jjukira ye ekyakoze kye kisinga obunene. So this king, after building this royal dwelling, Awo nno kabaka ono ng'amaze okuzimba ennyumba eno ey'okubeeramu, he started posing. yatandika okulya eswaga. He started praising himself. Yatandika okwetendereza. And that's why he says, I have built this royal dwelling. Era y'ensonga lwaki agamba nti nzimbye ennyumba eno ey'okubeerangamu. And this I've done by my mighty power. Era kino nkikoze ku lw'amaanyi g'obuyinza bwange. This I have done for my honor and majesty. Kino nkikoze olw'okuweebwa ekitiibwa. Verse 31. Olunyolo lwa 31. Remember, it is Daniel 4 now 31. Jjukira tuli mu Daniel essula ey'okuna kati tuli mu lwa 31. And while the word was still in the king's mouth, Ekigambo kyali nga kikyali mu kamwa ka kabaka, a voice fell from heaven. eddoboozi ne ligwa nga liva mu ggulu. I'll say it again, a voice fell from heaven. Kanziremu nkyogere, eddoboozi ne ligwa nga liva mu ggulu. Remember, heaven is God's dwelling place. Jjukira eggulu kye kifo kya Katonda mw'abeera. And said, King Nebuchadnezzar, Nti ggwe kabaka Nebukadduneeza, to you it is spoken, kyogerwa eri ggwe, the kingdom has departed from you, obwakabaka bukuvuddeko, and they shall drive you from men, era onoogobebwa okuva mu bantu, and you will dwell among the beasts of the field. era olibeera wamu n'ensolo ez'omu nsiko. They shall make you eat grass like oxen, Era oliriisibwa omuddo ng'ente, and 7 times shall pass over you, era ebiseera 7 birikuyitako, until you know that the Most High God rules in the kingdom of men. okutuusa lw'olitegeera nti oyo ali waggulu ennyo y'afugira mu bwakabaka bw'abantu, And gives it to whom he chooses. era abuwa buli gw'ayagala. Remember, it is God who chooses kings. Jjukira Katonda y'alonda bakabaka, It is God who establishes people in positions of authority. era Katonda y'anywereza abantu mu bifo eby'obufuzi. How can I say it that the body of Christ may understand? Kino banyinza kyogera nti omubiri gwa Kristo gukitegeere. It is God Katonda in particular season mu bifo ebigere who appoints people alonda abantu in positions of authority. n'abateeka mu bifo eby'obufuzi oba obuyinza. Romans 13 continues to explain Abaluumi 13 yeeyongerayo ng'egamba that there is no authority that comes but from God. ti tewali bukulembeze butava eri Katonda. And the Bible continues to tell us Era Bayibuli yeeyongerayo ng'etugamba that if you resist authority, nti bw'oziyiza obukulembeze you are not resisting the people God has ordained in those positions, oba toziyiza bantu Katonda b'atadde mu bifo ebyo, but you are resisting God and his ordinances. naye oziyiza Katonda n'ebiragiro bye. That one is for another day. Ekyo kiriba kya kaseera kalala. Let's stick on King Nebuchadnezzar. Leka tusigale wano ku kabaka Nebukadduneeza. King Nebuchadnezzar was given a period of grace. Kabaka Nebukadduneeza yaweebwa ekiseera eky'ekisa. His pride was rising. Amalala ge nga geeyongera kutumbiira. His pride was growing Amalala ge nga geeyongera kukula because of his military might, olw'amaanyi ge ag'omukono gwe ogw'obuyinza, because of the way he subdued nations, olw'engeri gye yali alidderidde amawanga gonna. and because of that, Era n'olwekyo when you read Daniel 4:16, bw'osoma Danyeri 4:16 they talk about this heart. boogera ku mutima guno. His heart was getting slowly but surely being swallowed up by pride. Omutima gwe mpola mpola gwabanga guliibwa n'amalala. Now in verse 16 it says, Olunyolo 16 lugamba, let his heart be changed from that of a man,
omutima gwe guwanyisibwe obutaba gwa muntu, let him be given the heart of a beast, aweebwe omutima gw'ensolo, and let 7 times pass over him. era ebiseera 7 bimuyiteko. Now this decision is by the decree of the watchers. Okusalawo kuno kwaliwo olw'okulangirira kw'abalabi. By the way, let me not go down because our time is fast spent. Leka nneme kweyongerayo nnyo kubanga obudde bwaffe bugenze. Nebuchadnezzar, as he was posing, Nebukadduneeza bwe yali ali awo ng'akyali eswaga, as the Bible says, Bayibuli nga bw'egamba that as the word was still in his mouth, nti ekigambo bwe kyali nga kikyali mu kamwa a ke, stronger word came ekigambo ekisinga amaanyi ne and kirimujjira, said, Nebuchadnezzar, ne kigamba Nebukadduneeza, your kingdom is taken away. obwakabaka bwo bukugiddwako, Not forever, si mirembe gyonna, just 7 years. myaka 7 gyokka. You see, God with 7 years, it is just 7 years. Omanyi Katonda emyaka 7 era giringa bwaka 7. Because the Bible says that one of his days is 1,000 of our years. Kubanga Bayibuli egamba nti ye olunaku lumu mu maaso ge gy'emyaka 1,000 mu maaso gaffe. So now you just put 7 over 1,000 and find the ratio of God's day. Kati naawe teekamu awo mu kibalo kyo 7 ogabizeemu 1,000 ng'olabe ezo zaalina kumeka mu maaso ge. Owaaye tobatwala mu kubala bajja kukyawa Samoni. Abantu baagala kubala, okubala bakwagala mu ssente zokka. But anyway, let's continue here. God just says just 7 years. Katonda agamba nti bwaka 7 gyokka. The Bible tells us, Bayibuli etugamba, and immediately mbagirawo the king's wisdom was corrupted. amagezi ga kabaka ne goonoonekebwa. I don't know what kind of virus that came from heaven. Simanyi kika ky'akawuka ki akaava mu ggulu. There was no antidote. Tewaaliwo ddagala. There was no virus, antivirus, Tewaaliwo ddagala ligema akawuka kano that would help King Nebuchadnezzar. eryali lisobola kuyamba kabaka Nebukadduneeza. A king in his royal robes. Kabaka mu ngoye ze ez'ekitiibwa He threw off the ez'obwakabaka. crown. N'aggyako engule ye. He threw off the royal robes. N'akasuka eri engoye ze He n'ebyambalo bye. completely became naked. N'asigala nga Ng'ali bwereere ddala. N'adduka n'ayingira ekibira. And he ran and entered the forest. The people were beholding him Abantu abaali bamutunuulira did not know what was going baali on. tebamanyi ki kigenda mu And it maaso. is very easy for them to assume Ate kyangu nnyo bo okuteebereza that it was a demon from hell. nti oba oliawo gwali muzimu oguvudde mu geyeena. This was God dealing with pride. Naye ono yali Katonda ng'akolagana n'omuntu alina amalala. And for 7 years, Era okumala emyaka 7 Nebuchadnezzar, Nebukadduneeza also known as Nabucodonosor, oyo amanyikiddwa nga Nebukodonoozo was in the bush. yali mu nsiko 7 years eating grass. myaka 7 ng'alya muddo. 7 years without knowing what is going on. myaka 7 nga talina kutegeera kumanya ki ekigenda mu He maaso. couldn't understand because the brain was corrupted. Yali tasobola kutegeera kubanga amagezi ge gaali gawanyisiddwa. When I think of 7 years, Bwe ndowooza ku myaka 7 naye 7, gwe wandyagadde okubeera obwereere wiiki mmeka? wadde n'eddakiika n'emu. Just this guy was naked for 7 years in the field. Omwami ono yali bwereere okumala emyaka 7 eyo mu kibira. Formerly a king, Eyabadde kabaka but because of pride, naye olw'amalala he's in the forest. kati ali mu nsiko. What scares me about this God? Ekisinga okuntiisa nze ku Katonda ono, He is ready to see that his word comes to pass. mweteefuteefu nnyo okulaba ng'ekigambo kye kituukirira. Anyway, because of time, Kale olw'obudde, when 7 years elapsed, emyaka 7 bwe gyayitawo, God brought back this king to understanding. Katonda n'akomyawo okutegeera kwa kabaka ono. He returned his wisdom and knowledge. N'akomyawo amagezi ge n'okumanya. Even that in itself is scary. N'ekyo kyokka mu ngeri yakyo kitiisa. Now you understand again. Kati n'otegeera. And you are in Mabira. Mabira ekyaliyo. Which forest is there that we can see?
oba kibira ki kye tusobola okwogerako ekikwafu ennyo ky'omanyi? And he was in a forest, kati okutegeerako bwe kwakomawo yeesanga ali mu kibira near animals, ng'asemberedde ensolo very naked. ng'ali bwereere ennyo The hair is fully grown. ng'enviiri zaakula ne zikulambala The beards are grown. agaleevu nago gaakula gali eri The eyelashes, I don't know, and all those other things are grown. obukoowekoowe simanyi n'ebirala byonna nga byakula His body is covered with hair. omubiri gwe gwonna nga gubikiddwako ebyoya The nails are long. enjala nga mpanvu bulala He is very dirty. nga mukyafu ekisukkiridde But the wisdom has come naye back. amagezi gamukomeddewo I am Nebuchadnezzar the king. nze Nebukadduneeza kabaka. Bannange ekyo bwe kiba tekigenda kusindika mu kusaba. If that will not push you into prayer, Ekyo bwe kiba tekigenda kusindika mu koowoola Mukama. if that will not push you into calling upon the Lord, Akutaaza akukugira akuwonya amalala. that he may help you not become proud, Simanyi ki kye weetegekedde. then I don't know what you've prepared yourself for. Nze ngenda ne ndowooza. Me, I already think. How did he walk back to the palace? Yatambula atya okuddayo mu lubiri? Nze ndowooza yalinda buzibe. Me, I think he first waited till night. Ebimu ku byentya Katonda. One of the things for which I fear the Lord, Teri yatuula mu ntebe ye. no one has ever sat in his chair. Teri yatwala bwakabaka. No one took over the kingship or the kingdom of Nebuchadnezzar. Katonda yali abutegekedde Nebukadduneeza. God had prepared it for Nebuchadnezzar, Naye ng'asazeewo okumubonerezaako obutikitiki butono. but he had just decided to punish him for a while, Butikitiki. a few seconds. 7 years. Emyaka musanvu. You people, I don't know whether you envisage this God. Bannange simanyi oba Katonda ono mumusaamu ekitiibwa. I just see Nebuchadnezzar tiptoeing at night, Nze ndabira ddala Nebukadduneeza ng'agenda asooba trying ekiro, to tell the guards, ng'agezaako ogamba abakuumi, it is me, Nebuchadnezzar. munnange ye nze Nebukadduneeza owa ddala If he olugino. had indagamuntu, he wouldn't fit the indagamuntu. Singa yali alina endagamuntu Nga yenna ajjudde enviiri zikuze ebirevu biki byonna ng'ajjayo endagamuntu gogamba this one and this one are the same. singa yali alina endagamuntu ekifaananyi ekiri ku ndagamuntu kyandibadde tekifaanana nga bw'ali, kubanga enviiri zonna zaali zikuze ng'enjala ziwanvuye nga buli kimu kiri waakyo. But one thing I like about God, Naye kimu kye njagala ku Katonda, bw'akuddiramu when he remembers you, ebintu biddamu ne bifallinga in place. things come back to their place. When God just decides Katonda bw'asalawo obusazi to recollect and reappoint you, n'addamu n'akulonda. I just see Nebuchadnezzar showing up Kati ndabira ddala Nebukadduneeza ng'alabikako and telling the guards, I'm Nebuchadnezzar. ng'agamba abakuumi nze Nebukadduneeza, And they will say, yes, we know the voice, enter. ne bagamba kituufu eddoboozi tulimanyi Then yingira. he enters the palace, but remember, still fully. Olwo n'ayingira olubiri naye jjukira ng'asooba busoobi. Then he enters the bedroom. N'ayingira ekisenge kye. I just look at this wife welcoming this animal-like king. Kati ndi mufumitirizaamu omukyala we ng'ayaniriza kabaka ono afaanana ng'ensolo kati. And then he goes and bathes. N'agenda n'anaabako, And then he's shaved. n'asala enviiri, And then he's, I don't know, pedicure, manicure, all those other ne cures. bamukolako zikyuwa zonna z'omanyi. And then in the morning, Ku makya he comes out as a king. n'avaayo nga kabaka. Do you know how many questions people had for him? G'omanyi abantu baali balina ebibuuzo bimeka gy'ali? His royals, the prime ministers, the children, Abaali abaana, and the kids can bakatikkiro, ask, ate abaana babuuza. Daddy, obadde wa?" Daddy, where have you been? I mean, what do you tell them? Kye ŋŋamba obaddamu otya? What do you tell the wife? Omukyala yo omunnyonnyola otya? Ate nga wasanze omuyombi. And if you find a quarrelsome one, Agamba twala eri obwenzi bwewammwe. she says, go away with your adultery. Ebyo by'obaddemu ebyo. You have been in adultery. But then he came back. Naye yakomawo. I want us to finish with what he says. Njagala tumalirize n'ekyo ky'ayogera. You just jump to Daniel 4 and run to verse 37. Genda mu Danyeri essula ey'okuna mu lunyiriro lwa 37. By the way, why don't you read all this text? Ye bannaaye lwaki
bino byonna tobisoma? Why don't you read about Nebuchadnezzar? Lwaki tosoma ku Nebukaduneza? Okay, verse 37. Kale olunywa lwa 37. Now I, Nebuchadnezzar, Kale nze Nebukaduneza praise and extol and honor the King of heaven, mutendereze era mugulumize era muwe ekitiibwa kabaka w'eggulu, all of whose work are truth, kubanga emirimu gye gyonna mazima and his ways justice, n'amakubo ge ga nsonga, and those who walk in pride, n'abo abatambulira mu malala he is able to put them down. ayinza okubajeeza. Ono ye yali akitegedde. This one had really understood it. N'agamba kkiriza amalala nnyabula. And he said, oh, accept pride. Ojja kuwulira kakkanya ab'amalala. You will hear from he that humbles the proud. I take this time to thank the pastoral team. Ntwala omukisa guno okusiima akakiiko k'abasumba. For when they were choosing a topic or a title or a theme we should use for this time of prayer and fasting, kubanga bwe baali balonda omutwe gwe tuteekeddwa okukozesa mu kiseera kino eky'okusiiba. I truly believe they were divinely oriented to say that we should humble ourselves before God. Nzikiririza ddala nga baali balungamiziddwa omwoyo era ne Katonda okusalawo okwogera ku kwetowaza. In such a time we need to humble ourselves Mu before God. kiseera bwe kiti twetaagira ddala okwetowaza maaso ga Katonda. My prayer is that let none of you, I don't know how to state it. I really don't know how to state it. Let none of you ever accept pride to tiptoe into you. Leka waleme kubeerawo n'omu ku mmwe akkiriza amalala okusooba gayingire mu ggwe. Pride has hindered many. Amalala gaziyiza bangi. Many were chased off from their jobs because of pride. Bangi abaagobebwa ku mirimu gyabwe olw'amalala. Many are unmarried because of pride. Bangi abatali bafumbo ku lw'amalala. Many have failed to mount up in their positions because of pride. Bangi abalemereddwa otuuka mu bifo byabwe olw'amalala. Many have failed to serve God because of pride. Era bangi balemereddwa okuweereza Katonda olw'amalala. Pride is the sole thing that caused Lucifer to be cast out of heaven. Amalala kye kintu ekikulu ennyo ekyaleetera Lucifer okusuulibwa okuva mu ggulu. And I want to borrow Bishop's words. Era njagala kwewola ebigambo by'omulabirizi. Teri mbala yagobebwa mu ggulu egenda kudda mu ggulu. There is no character that was chased out of heaven that will return to heaven Bwe again. gaba malala ge gagobya Sitaani mu ggulu. If it is pride that caused the Satan to be chased out of heaven, Nkyogedde nabo be. Bwe gaba malala ge gagobesa Lucifer mu ggulu n'afuuka Sitaani. if it was pride that caused Lucifer to be chased from heaven and become Satan, Mulokole gwe. you born again, Olowooza Katonda anakukkiriza okuyingira eggulu ng'oyambadde amalala? do you think God will accept you back in heaven with your pride? Olowooza Katonda anakukkiriza omuweereza ng'ojjudde amalala? Do you think God will accept you to serve him with all that pride? Ye bw'aba alina waakutadde olowooza taakuggyeewo? And if he has put you anywhere, don't you think he will remove you? Kabaka Nebukadduneeza atugambye waliyo Katonda akola ku b'amalala. King Nebuchadnezzar has told us that there is a God that deals with the proud. Nsaba ekyo kireme kuddira. I pray that that will never come to Nga you tuyita again. mu kiseera kino tukowoole Katonda. As we go through this period, let's call upon God, Lwakubeera agenda tuyamba. because he's going to help us. Agenda tutaasa. He's going to save us. G'amazima agenda tusumulula. The truth is that he's going to set us free, Alyoke atuyamba okubeera abeetoowaze. and then he will help us to be humble. Enkya tujja kweyongerayo tusome Bayibuli. We shall continue tomorrow and read this Bible. Tulabe ab'amalala Katonda yabakolanga atya. And we see how did God used to deal with the proud. Era nsikiriza bw'onoomala okutegeera. And I believe after you understanding, Ojja kukola ku malala go. you will work upon your pride. Bannange tugenda kusaba. We are going to pray. Naye nga tetunnaba kusaba. But before we pray, Tugenda kusooka kuwaayo. we are going to first give.
mwebale kuwulira kigambo. Thank you for listening to the word. Naye mbeegayiridde ku lw'ekisa kya Mukama Katonda. But I beseech you by the grace of God, Bannaye tuleme kusuula nnono za Katonda. let's not forsake the principles of God. Okuwaayo kimu ku nnono bannange. Giving is one of the principles. Abo ababadde abeesigwa mu kuwaayo. Those who have been faithful in giving, Bannange ne Katonda abadde mwesigwa gye bali. God has as well been faithful to them. Bannaye Katonda abasisinkanye ebyetaago byabwe bwe biri. God has met them at their points of need. Eyo yonna gy'oli And wherever you are, therefore, mugezese. try and test him. Mugezese olabe Test him and see oba ddala tayimirire naawe. whether he won't stand surely with you. Abasobola okujja ku kyaki, Those who can come to church, offices nzigule. the offices are open. Ate era ne bw'ojja nga office nzigale waliwo slots w'osobola okuteeka ssente zo. And even if you come and the offices are closed, there are slots where you can push in your money. Gwe bw'otuuka ojja kubuuza abasirikale oba abamuleeya oba abapoliisi ababeerawo bajja kulaga siroti eno weeri. When you reach, you ask any security person around and they will show you where this slot is. Naye era kye twongera okugamba toziwaabo gwe zeeteereyo mu siroti. But we still continue to tell you, do not give the money to them to put it for you, Ate but oba rather nange take it yourself. mbagamba nange temuzimpa wadde nze administrator. I'm even telling you that however much I'm the administrator, do not give me that money. Muziteekeyo mu siroti muziwe basekretale banaabawa risiiti okutegeeza nti waziwaayo. Push it into the slot or give it to the secretary who will give you a receipt to show that you surely gave. Mwe abatasobola kujja wano, And you who cannot be able to come here, zino ze namba zaffe eza mobile money. these are our mobile money numbers. Our MTN number is Eya MTN 0785 eri 0785 058 058 540. 540. Our Airtel number Eya Airtel is 0706 eri 0706 540 540 102. 102. Then we go to our merchant code numbers. Ate ne tusobola n'okozesa merchant code. Now when we say merchant code, we are saying you are going to use a code to send your money. Bwe tugamba merchant code tuba tutegeeza nti ogenda kukozesa kodi okusindika ssente zo. So if you are on Airtel, Bw'obanga oli ku Airtel, you just dial *185*9 hash. onyiga star 185 star 9 hash. Let me read it slowly. Kangisome mpola. *185*9 hash. Star 185 star 9 hash. And of course they are going to ask for the merchant code. Olwo awo no bagenda kusaba merchant code. And the code is 11 Era kodi eri 11 62 62 18 18 5. 5. The Airtel merchant code Merchant code ya Airtel is 11 eri 11 62 62 18 18 5. 5. If you follow the process, your money will come. Bw'ogoberera emitendera egyo ssente zo zijja kujja. If you are on MTN, Bw'obanga oli ku MTN, this is the process. gino gy'emitendera gy'oyitamu. Press *165*3 hash, Onyiga star 165 star 3 hash star star 165 star 165 star star 3 hash. 3 hash. And they will ask for the merchant code. Era bajja kusaba merchant code. And the code is 31 Kode erya 31 58 58 18. 18. And if you follow the process, the money will come to us. Era bw'ogoberera egyo emitendera ssente zijja tutuukako. Be faithful in your giving. Beera mwesigwa mu kuwaayo okwo. And God is going to be faithful to you. Era Katonda agenda kubeera mwesigwa naye gy'oli. We are going to pray. Tugenda kusaba. Commit your hearts to God. Waayo omutima gwe eri Katonda. Commit yourself to a God. Weeweeyo eri Katonda. I know we have talked about humility. Manyi twogedde ku bukkakkamu. Some of you have discovered where you have fallen short. Abamu ku mmwe muzudde waawo mubadde mutawera. Some of you have known how you have failed to mount up to where God wants you to be. Era abamu ku mmwe mutegedde ensonga lwaki mubadde mulemereddwa okutuukawo Katonda w'abaagala Some of you okubeera. have lost out on many things.
Some of you have lost out on many abamu kumwe things. mufiiriddwa ebintu bingi. You have failed to get married Olemereddwa okufumbirwa because of the pride you have. olw'amalala g'olina. The pride may have come out of your beauty. Amalala gayinza okuba nga gaava mu bulungi bwo, It may have come out of your figure. oba nga gaava mu figa yo, It may have come out of your riches. oba nga gaava mu bugagga You bwo. have lost a job because of pride. Ofiiriddwa omulimu ogwo olw'amalala. Failing to humble yourself under your boss. Okulemererwa okwetoowaza wansi wa mukama wo. Many people are just talking about history. Abantu bangi boogera ku byafaayo ebyayita. That I was with so and so and so and so and so. Tinali And ne so. gundi ne gundi ne gundi ne gundi. But because of pride, you have remained behind, and for them, they have mounted up to other standards. Naye olw'amalala osigalidde emabega ate bo bagenze ku ddaala eddala. But I want to tell you as we pray Naye njagala kugamba nga bwe tuyingira mu kusaba, that if we call upon this God, bwe tukoowoola Katonda ono, He is ready to descend. mweteefuteefu okukka, He is ready to help us. mweteefuteefu He okutuyamba, is ready to heal us of the pride. mweteefuteefu okutuwonya amalala, He is ready to set us free. mweteefuteefu okutusumulula tufuuke baddembe, And He is ready to establish us in His goodness. ate mweteefuteefu tunywereza mu bulungi bwe. If we as a church, Singa ffenna ng'ekkanisa, if we as a nation singa ffenna ng'eggwanga can humble ourselves before God, tusobola okwetoowaza mu maaso ga He is Katonda, going to descend agenda kukka and heal us. era atuwonye. God is going to heal us. Katonda agenda tuwonya. Locally, you can begin praying. Mulokole osobola otandika I okusaba. don't know what you are going through. Simanyi ki ky'oyitamu, I don't know what has delayed you. era simanyi ki I kikulwisiza, don't know what has held you era down. simanyi ki kikukwatidde But I'm wansi. presenting to you a God Naye nkuweereza who Katonda is saying that if you, my people, agamba nti singamu abantu bange can only humble yourselves and pray, mwetoowaza ne musaba, I am going to descend. ŋŋenda kukka, I am going to heal your land. ŋŋenda kuwonya ensi I yammwe, am going to set you free from the diseases. ŋŋenda kubasumulula okuva mu I am ndwadde going ezo, to heal you from poverty. ŋŋenda kubawonya okuva mu I am bwavu, going to provide for you. ŋŋenda kubagabirira, I am going to elevate you. ŋŋenda kubayimusa, I am going to anoint you. ŋŋenda kubafukako I amafuta, am going to shield you. ŋŋenda kubakuuma, I am going to cover you with my glory. ŋŋenda kubabikkako n'ekitiibwa Just kyange. continue calling upon that God. Weeyongereyo ng'okoowoola Call Katonda oyo, upon that God. koowoola Katonda Our oyo. God is listening. Katonda waffe Our awuliriza, God is listening. Katonda waffe awuliriza, But remember, He checks the naye heart. jjukira akebera emitima. As you pray to Him, Nga bw'omusaba, just open up your heart to Him. gulawo omutima gwe Just gy'ali, tell Him, God, here I come. mugambe Mukama nzuuno God, nzize, here I come. Katonda wange nzuuno God, nzize, here I come. Katonda wange nzuuno God, nzize, here I come. Katonda nzuuno nzize, Mukama Katonda kitange tatomiiza ebintu byonna. Nzuuno nzize mu maaso go kabaka w'abakabaka. Nzuuno neetaaga gwe Mukama Katonda kitange. Taata ntandika n'okwebaza ebingi by'onkoledde. Tandika okwebaza Mukama Katonda kitange. Yonna gy'ompisiza Mukama Katonda kitange. Kwebaza kabaka w'abakabaka. Gweyandabirira okuviira ddala lwe nazaalibwa Mukama. Kibadde kisa kyo kyekintuusiza wendi Mukama. Ye gweyandabirira mu biseera byonna eby'obuto. Ye gweyandabirira mu biseera byonna eby'okusoma. Mukama Katonda kitange nkulabye ng'ompisa mu masa ag'enjawulo Mukama, ng'ombikako ekisa kyo Mukama Katonda kitange. Mukama nkulabye ng'onnuŋŋamya, Mukama nkulabye ng'ongabirira, Mukama nkulabye ng'ompisa mu mikutu egy'enjawulo, Mukama nkulabye ng'onfuula kyendi Mukama. Naye taata bwe nsoma Bayibuli tegabadde maanyi gange Mukama, tegabadde maanyi gange kabaka w'abakabaka. Taata yegwe wekansobozesezza, yegwe wekanyambye Mukama, yegwe wekampangazizza Mukama, yegwe wekanfudde kyendi Mukama. Kyenva Mukama Katonda kitange nekulawo nga newaayo gy'oli Mukama, kyenva nekulawo gy'oli kabaka omiyiza ebintu byonna nga nkwegayiridde ayi Mukama. Tongobera wabweru, tonzikiriza Mukama Katonda kitange, olunaku n'olumu okubeera nga nyambala amalala. Mulokole genda maaso ng'okowoola Mukama, mulokole genda maaso ng'omukowoola. Waliwo ebintu bingi by'obadde okulembeza, waliwo ebintu bingi by'obadde olowooza mu gwabikoze, waliwo ebintu bingi by'obadde olowooza nti gwabikoze, naye nga weewaawo Katonda yabikoze okuyita mu gwe. Ebyo ebibadde bikuleetedde okuwaganyala,
ebyo ebibadde bikuleetedde okukalambala, ebyo ebibadde bikuleetedde obutagenda mu maaso. Bayibuli eyogedde n'egamba nti Katonda oyo gwe tukkiriza ye Katonda aziiza ab'amalala, ye Katonda aziiza ab'amalala. Bangi tubadde tutambulira mu kuziizibwa, era ng'atuziiza tetulina kyakumukola, atuziiza tetumusobola. Naye ffe bwe kituuse ne tulwanyisa Sitaani, tulwanye entalo, tukubye Sitaani, tuzikiriza Sitaani, naye ng'aziiza abadde Katonda mwene. Mukama kyetuva tujja gy'oli omuyinza ebintu byonna, nga twewomboeka mu maaso go nga kyetwetaaga, kyekisa ekituwanirira, kyekisa ekitusaasira, kyekisa Mukama Katonda Kitange Taata. We need to find mercy before you, my God. We need that you extend your merciful hand towards us, my dear King of Glory. Mukama Katonda Kitange twetaaga kutaasibwa. Ab'amalala gaatulya Mukama Katonda Kitange, tubadde n'ebintu bingi bye twenyumirizaamu, tubadde n'ebintu bingi bye twogera Mukama, nga tugamba ku lw'amagezi gange kye mba nasoma, ku lw'okumanya kwange se mba ntuuse wano, ku lw'okufukibwako amafuta kye mba mbikiddwako, kye nvudde mpeereza nga bwe mpeereza Mukama. Naye Taata tuyambe kwekomiiza ebintu byonna, ebintu ebyo bireme kututwala bwongo bwaffe, ebintu ebyo bireme kututwalira birowoozo byaffe Mukama. Naye byonna bye tutuuseeko tubeere nga tugulumiza gwe, byonna bye tutuuseeko tubeere nga tutendereza gwe, byonna bye tulina tubeere nga tukimanyi Mukama ti ye gwatutuusizaawo, ye gwatuwaniridde Mukama, ye gwatubedde Kabaka w'ekisa, ye gwatuwaniridde omuyinza w'ebintu byonna. Kyetuva tweggulawo Kabaka omuyinza w'ebintu byonna, era nga tukimanyidde ddala nti gwasobola okutuyamba, ye gwasobola okutulongoosa Mukama, ye gwasobola okutulongoosaamu gano amalala agatuyingira Mukama, gano amalala agazze gatulya Mukama, gano amalala agazze gatulikako Mukama. Bwe tubeerawo bwe tutuuse ne tutunuulira abalala ng'abatasobola, ne tunyooma abalala abalemeddwa, ne tunyooma abalala abatannatuukawo Mukama. Era nzikiriza Mukama Katonda Kitange, tubadde tunaatera okugobebwa, tubadde tunaatera okulemererwa, tubadde tunaatera okusibirwako, tubadde tunaatera okugoberwa babweru. Naye Mukama Katonda Kitange Taata ow'ekisa, naffe kye tuba tweggulawo gy'oli gwe wekka atalemererwa, naffe kye tuvudde twewaayo gy'oli gwe wekka Kabaka ow'ekisa, nga twetaaga Mukama Katonda Kitange Taata oleme tugobera oleme tugobera wabweru. My dear Heavenly Father, do not cast us away, my dear King of Glory. Mukama Katonda Kitange abamu ku ffe twagobebwa dda era tuli wabweru Mukama, naye Taata ow'ekisa kkiriza otukkirize tukomewo Mukama. Taata ekiseera kyatuuka Nebukadduneeza amalala ne gamulya, olw'ebyo bwe wali omukoledde Mukama Katonda Kitange. Taata bwe wabimukolera naye n'awulira, n'atandika okwetendereza, n'atandika okwegulumiza, n'atandika okwogera ebyensimatu Mukama. Naye Taata omuyinza ebintu byonna, Bayibuli etulaze mbu ekiseera bwe kyayitawo waddamu n'oddiramu Nebukadduneeza Mukama. Naffe tukusaba omuyinza ebintu byonna, naffe otuddire mu Kabaka, naffe otuddire mu Mukama Katonda Kitange. Weewaawo bingi bye tukoze, weewaawo bingi bye twogedde, weewaawo bingi bye twenyigidde mu Mukama, naye nga byonna tubikoze olw'amalala. Naye Mukama Katonda Kitange Taata ow'ekisa, tuzze gy'oli gwe wekka ow'ekisa, tuzze ku Namulondo y'ekisa Mukama. Taata nga twetaaga kusaasirwa, Taata nga twetaaga kuyambibwa, Taata nga twetaaga butagobebwa wabweru, Taata nga twetaaga kukomezaawo Mukama, nga twetaaga kukomezaawo we tugwanidde okubeera Mukama. Taata omuyinza ebintu byonna tusaasire. Weewaawo waliwo ebintu bingi ebyatuyitako, naye Mukama nga tuyita mu kiseera kino eky'okusiiba n'okusaba Mukama, nga tuyita mu kiseera kino Mukama eky'okunoonya gwe wekka ow'ekisa, eky'okunoonya gwe wekka ow'ekitiibwa. Mukama Katonda Kitange, ekimu ky'oba otukolera Mukama. Taata tulongooseemu amalala, Taata tulongooseemu okwekulumbaza, Taata tulongooseemu embala eyo omulabe Sitaani gy'atutaddemu, era naffe gye tukkiriza n'etuwamba Mukama. Taata tuyambe gwe wekka ow'ekisa, lwakuba ekikwatagana n'amalala Mukama bw'onooba totuyambye,
teri agenda tuyamba bonoba totuwaniridde, teri agenda tuwanirira bonoba totuwambatidde Mukama, teri asobola natukomyawo Mukama, teri asobola tukomyawo ewala gye twagwa Mukama. Taata tukowoola gwe, taata twetaaga gwe, taata tuyayaanira gwe, ffe ng'abantu twetaaga gwe Mukama. Abamu n'amaka gatulemye lw'amalala Mukama, twalemererwa okukakkana, twalemererwa okwetowaza Mukama, ne twesanga nga mu maka tutuddeyo Mukama. Abakyala ne beesanga nga banobye, abaami ne beesanga nga batuse Mukama, naye ng'ekyabatawaanya malala Mukama. Taata ddiramu amaka go, taata ddiramu omwami oyo, taata ddiramu omukyala oyo Mukama Katonda kitange. Taata nga tuyita mu kiseera kino ekyokusaba, nga tuyita mu kiseera kino ekyokusiiba Mukama, kabeerewo eyeezuula Mukama, omwami oyo kayeezuule Mukama, omukyala oyo kayeezuule Mukama. Wali abaana abagobebwa waka, wali abaana abadduka waka Mukama, lwakuba batuuka ekiseera ne balowooza tibamanyi okusinga bazadde baabwe, bamanyi okusinga ababalabirira, olw'amalala ne bafuluma Mukama, naye yonna gye bali bayita mu kiseera ekyokunyigirizibwa, ekiseera ekizibu Mukama, naye olw'amalala balemeddwa okuddayo ne beetoowaza, okuddayo ne basaba ekisonyiwo, okuddayo ne basaba okuddirwamu. Mukama nsabira abaana abo, Mukama nsabira abakyala bo, Mukama nsabira abaami abo. Taata omuyiza ebintu byonna, munda mu bo bayambe, munda mu bo balongose Mukama, munda mu bo basumulule Mukama Katonda kitange. Bonna yonna gye bali Mukama, basalewo okwetowaza Mukama, basalewo okwetowaza Kabaka. Weewaawo oluusi olw'amalala tulabanga ababa babiyiye, tulabanga ababa balemereddwa, tulabanga ababa babisudde, naye Mukama Katonda kitange ow'ekisa, tukowoola gwokyalira abaana bo, tukowoola gwokyalira abaana bo, tukowoola gwokyalira abaana bo Mukama. My dear Heavenly Father, I know that there are very many children that are misplaced, my God, but what has misplaced them is pride, my Father. But I truly believe you, my God, is going to help them come back, my God. Mukama bayambe bakomewo, naye yonna gye bali Mukama Katonda kitange, deal with their hearts, my God, deal with their hearts, my Father, deal with their hearts, my dear King of Glory. Basobola okweyambula amalala, basobola okwambala obwetowaze Mukama. Taata omuyiza ebintu byonna, era tukomawo ng'ekkanisa, tukomawo ng'ekkanisa Kabaka w'abakabaka, n'ekkanisa zibadde zijjudde amalala Mukama, ffe ng'abaweereza, ffe ng'abasumba Mukama, ffe ng'endiga Mukama Katonda kitange, n'ekigambo kibadde kitulemye okubuulira olw'amalala Mukama Katonda kitange. Tugenda ne tulaga abatannalokoka, tugenda ne tulaga abatannakkiriza, gyeffe twabitegeera nnyo, gyeffe twabimanya nnyo Mukama, naye nga n'okulokoka kwaffe Mukama kyali kisaakyo, kyali kisaakyo Mukama Katonda kitange. Naye tukusaba otuddire Mukama, ffe ng'abaweereza Mukama Katonda kitange. Taata wonna we tulaza amalala Mukama, Taata n'okubeera nga tuyimirira ku bituuti, si lwakuba ffe tusinga, si lwakuba ffe bakafulo Mukama, naye kibadde kisaakyo kyekituyambye, kibadde kisaakyo kyekituwaniridde, kibadde kisaakyo kyekitubikkulidde. Naye bw'omala okitukolera Mukama, amalala ne gatulya Mukama, amalala ne gatuwamba Kabaka, kyetuva tukusaba Mukama Katonda kitange, tusaasirenga ekkanisa yi Mukama, tusaasirenga abaweereza Mukama, tusaasirenga abalokole Mukama. Tusalidde abalala emisango ne tubasalira emisango Mukama Katonda kitange, ate era nga tukimanyidde ddala Bayibuli etugamba tetusala misango, tetusalira abalala misango, naye Mukama Katonda kitange. Taata olw'amalala ffe tumanyi agenda okumalako obulungi, ffe tumanyi atagenda kumalako, ffe tumanyi agenda okugwa Mukama. Naye Taata nga tuyita mu kiseera kino, essaala yaffe gy'oli tukwatula ekisa, essaala yaffe gy'oli tusaasire Mukama, essaala yaffe gy'oli Mukama Katonda kitange. Tuyambe ayi Mukama, tuyambe ayi Kabaka, tuyambe otusobozesa okukakkana, tuyambe otusobozesa okukomawo Mukama, tuyambe otusobozesa okwetowaza Mukama. Taata totugobera abweru nga Nebukaduneza, Taata weewaawo abamu tugwana kugobebwa, abamu tugwana kugobebwa
wa Mukama naye taata eno y'essaala yaffe tuyambe Mukama otukomyewo tuyambe Mukama otukwatire ekisa Mukama tuddiremu Mukama tuddiremu Mukama tuddiremu Mukama Katonda kitange taata tuweereze ekisa ekinatuyamba okumenyeka ekisa ekinatuyamba okwetoowaza ekisa ekinatuyamba okukyuka ekisa ekinatuyamba okwewaayo ekisa ekinatuyamba okukakkanira gwe ekisa ekinatuyamba okwetoowaliza gwe ekisa ekinatuyamba Mukama okwetoowaliza abo b'otadde mu buyinza ekisa ekinatuyamba Mukama okwetoowaliza abo Mukama bonna otuma gye bali Mukama taata tuyambe kabaka w'abakabaka tosobola okwetoowaliza ekigambo kyo Mukama mirundi mingi oyogedde naye ne tukumuusabuusa si lwakuba oba toyogedde mazima naye olw'amalala ne tugaana okwewaayo naye taata omuyinza ebintu byonna ffe twekulawo gy'oli kabaka ffe twewaayo gy'oli omuyinza ebintu byonna wulira okusaba kwaffe Mukama kkiriza okusaba kwaffe Mukama naddala mu kiseera kino mu mwezi guno ogw'okusiiba n'okusaba Mukama tuyambe nga United Christian Center tuyambe Mukama Katonda kitange we as members of United Christian Center we as the Inaman family my God wherever we belong my dear Heavenly Father cultivate the character of humility in us cultivate that character my dear King of Glory that we may be able to be humble where it is required that we may submit when we are supposed to my God help us my dear Heavenly Father yes there are many things that you have used us to do yes there are levels that you have put us on my God but help us my dear Heavenly Father that we may be able to yield to you that we may be able to yield to authority of God that we may be able to humble ourselves to those of God that you have put before us my Father that's why I commit my brethren Mukama Katonda kitange bayo baganda bange ne bannyinange yonna gye bali Mukama Katonda kitange bakyalire Mukama bawe ekisa ekyokusaba bawe ekisa ekyokutakabana bawe ekisa ekyokukoowoola Mukama taata tuyambe ayi Mukama ekiseera kino kireme kuggwako nga tukyawambiddwa amalala nga tukyakozesebwa amalala nga tukyawambiddwa amalala Mukama tukwebaza gwe wekoowa ekisa tukwebaza gwe wekoowa ekitiibwa tuwadde akaseera kano tukwebaza Mukama Katonda kitange gwayogedde naffe taata tulina essuubi era tuwulira Mukama taata nga bayibuli bwegamba nti ekigambo kyo tekisobola kujja ne kiddayo bwerere Mukama taata nga kikola omulimu gukole mu nze taata nga kikola omulimu gukole mukyala wange taata nga kikola omulimu gukole mu baana bange taata nga gukola omulimu gukole mu baganda bange gukole mu baganda bange Mukama baganda bange aba United Christian Center baganda bange aba Inaman family Mukama baganda bange abalokole yonna gye bali Mukama taata ekigambo kyo kakibakwateko taata ekigambo kyo kakibakyuse taata ekigambo kyo kakibanyweze taata ekigambo kyo kakitutoowase ekitiibwa n'ettendo byonna tubissa gy'oli ekitiibwa n'ettendo byonna tubiwaayo gy'oli era nga tukwebaza Mukama Katonda kitange taata gwatuddukidde n'oyogera naffe tukwebaziza ow'ekisa tukwebaziza ow'ekitiibwa era tugulumiza ggwe omuyinza ebintu byonna katwatula ekisa